Ekifuula omukazi omukyala ziba mpisa. Ate kati gwe olabika lino ebbanga ly'obadde owasa obadde ng'owasa bakazi nga towasa bakyala. Naye kati guno guddamu okunoonya omukyala so omukazi ojja kufuna nnyo emirembe ng'ofunye mukyala va ku bakazi. Nze by'abakazi mpanise mbitadde. Kati ova ku bakazi odde ku ki? Odde ku nsolo? Anakulaba okufunya omugongo ng'owalampa ente. Kati ogenda funayo amadaala taata kona awalampira. Nze by'abakazi mbitadde mpanise ndiviiriddeko ddala. Obitadde taata. Kati obitadde obudde ku bakazi odde ku ki? Ogenda kudda ku kinga obudde ku bakyala. Mbitadde nze sirina kye nsobola mbiviiriddeko ddala mbyesonyi. Filipo. Twogedde bingi naye tonambulira ku kyalo kyampisi kigamba kitya? Ekyalo kyampisi si kyakutereera. Sinali ndowooza nze nali ntabangula ekyalo era nga manyi nti ke navaayo kyatereera. Wa tekitereeranga, empala negenda bugenzi mu maaso. Oba ate kati taata awalagana naani? Nedda si taatawo, Shida yawalagana ne Kyaku. Kyaku ne Shida si baluganda? Baluganda. Kati ate bafaaki? Taatawo bwe yasiba Kyaku olw'ensonga zo, kati Shida kye yakola n'agenda atunda ebintu bya Kyaku, ennyumba ne puloti, ajjeyo Kyaku mu kkomera. Kati ye Kyaku bambi teyamanya, yali alowooza Shida muyamba buyambi, ye teyamanya nti yatunda ebintu bye okumuggyayo. Kati laba ate lwakomawo lwalitegeera nti ekyamujja mu kkomera byali bintu bye. Kati zeeze empala n'eziri awo. Wabula entegeera ya famire ya Kyaku yannema okutegeera. Kyovula nze kasenazuula ng'entegeera yaabwe ya Munguuba kwe kuba Kyaku olukokolo. Wakati nawe sooka weebuuzeemu. Oli oddidde ennyumba yo gitunzi, kati wava mu kkomera atandikire. Naye owange ndowooza ekyatuleese kiwedde. Wali badde oddeewo nange nenzira ewange. Munnange ekyo kituufu. Kubanga bwe tukoma okuba ababiri abantu batulaba. Olaba bwe bandooke wagatonya nti nnina enkolagana naawe. Olaba muzeeyo empala nawe agirunga mukamulali. Beera bulungi. Abeeno muwala ona yengenze mukwano baali. Beera bulungi. Naye kyewuunyisa emboozi gy'oŋŋamba ku byakujja ewa Firipo yeyawukanira ddala ne ku byebyongamba ebyakujjayo. Era olwaleero lwentegedde si kirungi kusala gwa kawala nga tonnawulira gwa kalenzi. Kati nno byebyo nga mboozi yonna bwe ngikunyumirizza byebyo ebyanzija ewa Firipo. Nze nno gw'olaba natya n'okugenda mu ddwaliro okwekebeza natiira ddala. Peace no. Nga nsanyusa okulaba Peace. Akabuliriro. Katebe kakaawo. Ng'oli otya? Tende. Ogamba otya? Omaze n'ojja. Nze obadde obuze. muli mutya eno? Tuli. Nga sikutegedde leero. Naye ogwayo wafuuka hajati. Nze Peace. Kati nagwe mbaza. Nafunyeyo kihaaji kati. Enyambala n'ekyuka. Wenambala kikuula nga tolonzira eri kuba kukomba midaali. Anti Peace. Naye linda. Sooka olumpe tonimba. Sooka ombuulire ekituufu ki ekyano bya Joyce ewa Firipo.
Ekyana bya Joyce kyoyagala. Byali biwe biti. Kaakati ogira obeera wano nze kanzije. Nindira awo. Kaakati Patra, Filipo mulabye. Era tugenda okola omulimu gwa kusasudza. Ali wali ayambuka ajja tugende jangu. Jangu tugende werabire omulabye. Jangu gwe tobuuza ebyo ojja tugende. Kibaliko po. Kale Filipo, nawe gyebaliko. Munange nombadde wano ng'alina gwe mpakana naye nga ŋŋamba nti abasajja musobola buli kimu. Nti omukazi ne bw'obeera munene ng'omusajja mutini aba asobola okusitula n'empakana ne mugamba tekisoboka. Yeesala kindi wano Filipo mbadde nkusaba onsitule nkakasa amazima. Bati oyagala kusitula? Munaye tonkobya. Ate nti nayinza okuba nga olina omusajja agenda obulaba nga nkusitudde n'alowooza birala. Naye nze siri mufumbo, sirina musajja. Naye abakazi muwakana kati n'omuwakanira ebintu ng'ebyo. Olaba twasibyeko n'enzaffe. Mwasibyeko ne ssente? Omulabye si oyo Filipo wo. Si oyo Filipo. Bannange yiye. Leka ngendeyo mu. Leka ngenda ndaba. Indako ojja kulaba ekirala. Weetegereze. Filipo okugamba. Yuyo. Nani agasajja. Omulabye Filipo. Si oyo. Mpulira obusungu. Tugenda linda kumusala. Sindako. Kigenda maaso. Si oyo Filipo. Tekukatumbulaka. Kakazange. Nandi mukutte. Togendayo. Filipo asana ne mukwata. Naye nalaba nti mulabye. Togendayo. Togendayo. Litako. Leka mwende mukwata. Leka. Bwanange Peace. Kyagamba Filipo omukazi watega mutege. Tabangako mwenzi musajja wattu. Namutega mutege. Ng'olwofaaki. Filipo? Nzaye Filipo ngaafi. Nali mwegwanyiza. Naye nga Filipo tandabawo. Mpulira. Nga buli kyenkola kyonna Filipo takiraba. Ng'alaba bali abawala abeewala. Konze nange kamuwa ekibonerezo. Buli mukazi gw'anaawasanga nga mumulemesa. Wangi nyabo. Mpaka bw'anandabawo ampase. Wabula kikazi gwe oli musota. Oluma n'omuntu nga talina na kyakukoze. Kati nze nali nkukoze eki. Nonimbalimba Filipo nga bw'ali omwenzi kumba omwegwandiza. Munange Joyce, nsonyiwa tuli ba mukwano. Naye nange simanyi lwaki ntabula abaana. Olandika ekitambo ekitabula. Joyce nsonyiwa mukwano. Nsonyiwa Joyce. Kati bwe nkusonyiwa ng'obufumbo bwange bukomawo. Nga bukomawo singa nkusonyiwa obufumbo bwange bukomawo. Bwe kusonyiwa obufumbo bwange bukomawo. Bukomawo. Singa musonyiwa bukomawo. Oli mutuufu naye musonyiwe. Sijja musonyiwa. Nta. Joyce. Ndeka ngende. Ate sigenda kudda wamu. Kati gwa musonyiwa. Anti yattabuko. Bwanange. Kate oli mubi nnyo. Oli mubi nnyo Kate. Saategedde nti ogenda kuŋŋamba ebyo. Nkola kintu ngakyo. Oli mubi nnyo ng'enjala eruma ekiro. Nondekana neetitegula nga Joyce ali munyumba akulira. Saategedde Peace nti ogenda kuŋŋamba ebyo. Nze nabadde manyi ogenda kwogera amazima agaatuukawo. Kati oyogedde byonna byogera nga sikyasobola kukomako. Kate oli muzibu.
Kanvira kete sitana uwo. Kati gw'oŋŋambye nze saategedde nti ebyogenda okuŋŋamba. Kiki? Ongamba ki? Ate nno Peace wadde wankyaye. Naye nsobola kuwulira kintu kibi nga kigenda kutuukako ne siggamba. Kizibu ki? Ki ekigenda okuntuukako okuggyako nga gwagenda okintuusaako? Edda munaye tekiri bwe kityo. Naye mbadde eyo ne mpulira mbu waliwo poliisi eyakuwa ssente omunoonyeze Philip. Naye n'otakikola era atadde abasirikale ku kyalo kuno kwonna mbu bakunoonya. Kituufu. Nala ssente z'owa poliisi. Bannange ngenda kukola ntya? Omanyi, kanve ku kyampisi. Kanve ku kino ekyalo omusajja agenda kunsiba. Naye ngenda kulagawo. Kangende ebukolooto. Olabye otya? Nze simanyi. Ebyokugenda bibyo gw'omanyi era tobingamba nabbi ngamba saagala namanya wajja ogenda lala nze nkugamba ebugambi lwa nsonga bangabi bagenda kukwata. Kale, weebale. Gatonya. Kiki? Mbadde nsaba ekibonerezo kiwatuwadde okituggyeko. Nga lwaki mbasonyiwa? Nga lwaki nkijjawo? Enkya ngenda genda ewa taata wange musabe ssente zo nzikuddize otusonyiwe. Ekyo kiyiza budde buyise. Omutego sikyasobola guddiriza. Gwona aguteze dda kyawedde dda gulinze kunnasuka guba kkoone enkoone enywe. Naye ekibonerezo kyekyo kyogenda okutuuka. Topapa nnyo kukimanya. Kubanga mwagala temwagala kina bakuba. Mwe mwaweddemu. Kale nze saategedde nti ekyokukujja mukomera kigenda vva mu buzibu. Mazima ddala nabadde ndaba nga njuba agenda kutuwangula ne nwana nkujje mu kkomera. Omusajja yali mu maka ge wali yeeyagala, gw'oli eri mu kkomera ne ngamba kankole ki? Kanjiye nkujje mu kkomera naye ate byavudde mu buvi buzibu. Era yatuwangula. Kuba kati yayina olujja nze sirina. Obusibu wanguze. Kati ono yaguze wano waddembe okusima tooyi wano. Okiraba mbere mu kivundu. Abatawangudde nga yali eri yeeyagala. Ne bwe munakola mutya oba mutya sigenda basonyiwa. Ate omutego gwena bakuba. Gujja bakuba mujja guwulira. Lwe munamanya nti ettaka ly'omuntu teryepankirwako nga taliiwo. Nebona nakuwala sijja kubasonyiwa. Nze ekyo nasazeewo nakimaze. Sidda mabega. Nkwana nonkomyewo nga nsaba kunsonyiwa. Nazudde amazima nti tewali mwezi. Peace ye yali atutabula. Obijjirudda. Peace mwennyini mwewuliriddeko nga yabyogera. Kale kiina buzibu. Kale nga bwewezuulidde amazima n'ogategeera. Nze naggambanga ebigambo nga tobikwata. Ate n'ekirala nti omukisa wadde gukyaliwo ng'amaka go sinaba kuwasa. Kiryoke fumba. Nayenza nnyo mukwano naye bali kunsonyiwa. Naye Peace tomwesonyiwe. Taddamu naddala kulinnyira ddala wano. Peace sitaani sikyagala nakuddamu mwesembereza. Peace era tomwesembereza. Semberera nze. Tuula na wano. Olika gy'obadde. Obuddeyo ewakyotta ogenze n'oleka mu bululu. Magezi. Magezi. Wangi taata? Jangu. Wangi taata? Sembera nawo. Omanyi njuba wasuze emmotoka ye? Simanyiiwo. Tomanyiiwo? Kati genda obunoonyereze. Otegeera gy'osuzaawa
obukumi buyimiridde butya, ani akuuma, kiki ekibeerawo, owulidde? Kubanga ekiro ky'olwaleero njagala ebyo byonna mbimalirize nabyo bive mu ddiiro tudde ku kirala. Oba ebikitaata byoyagala okolako? Anti kati otandisa obusiru bwo. Ebintu bye twateesako jjojjuzi wano kati obyembooza mbyogera abantu bonna babiwulire. Kati singa nfiira wano n'osikira empalana onagitwala otya mu maaso ng'owuguka bw'otyo? Oyagala mbyogera abantu batuwulire. Genda gw'okole nze kye nkugambye. Ate yanguwayo nna nsobole okwetegeka nga bukyali. Kale taata. Anti laba olinga endiga ennoonya embuzi gye ziraze. Kakati kyako Peace bamusibye naye bwe mbadde naye ku poliisi aŋambye njogereko naawe. Kate nze ekyokusiba Peace kyenkwatirako wa? Anti Peace aŋambye obadde agenze ku nnyumba eyo gyewamuguza ng'afunye abantu bajje bagigule babadde bali eyo poliisi nejja nemukwata. Kati ye alowooza mbu gwe omusibisizza n'olwekyo aŋambye mugende ku poliisi mumumalirize. Ate eyo kinsanyusizza. Kalina ngenda ku poliisi ntekeyo omusango ogwokubiri bamusibe bamwongereyo. Kyogamba si gwasibisizza Peace? Ninga nange ngenda musibisa. Kati obudde bwange ennyonyi bwaki? Mwabamanyi. Bannange, leero lwe nneeyongedde okutegeera nti Katonda asobola okulwana entalo. Tugenda ne twesibako entalo ne tuzerwanira nga ffe abantu oluusi ne bitulemera n'otulemerera naye ng'ate oluusi Katonda abeerawo nga mwetegefu okubitulwanira. Kati entalo kizaalwani? Tonategeera bifa wa Gatonya. Batabuse olutabuka lw'otalabanga. Naani? Ne mukazi we. Yakoze eki? Bino ebyokutunda olujja anti era nga bwe wabiwulira omukyala yatunda olujja ng'alowooza nti kyakola kituufu ajjeyo bbaawe mu kkomera. Omusajja bwe yavudde mu kkomera yatabuse olutabuka. Bane nze sitegera bwongo bwa Gatonya. Nze oyo omusajja simutegeera. Yatabuse kati bonna bali bati buli omu ali bibye. Olaba Katonda. Olaba bw'atandise okulwana entalo. Kati ffe kye tuba tukola twongeremu bwongezi Saara. Ebbanga lyewamala nga batabuka baba tebalina budde butwalana. Kituufu kyoyogedde. Buli lwe batabuka ffe gy'emirembe gyaffe